tekyali tuuse na wano wekituuka kubanga n'ono yakimanya nti anyiga abantu gaba masibu nnyo ne bw'oba weefuula wa kitalo gakuwanulayo abaali balozezzako ku maanyi g'abantu tebagazanyirako bano obuyinza okubeera n'obukundi kundi ne bukufuula kuba mulina ssente ze mulyako mugende e Bulaaya mukyakala ne musiriwaza bemusiriwaza ne mugulaba bwe mulina otegerera naye omusajja abeera eyo mu kyalo nga talina yadde mukono gwe gwakubiri ogw'essaati nga gwakutukako naye ng'ajambala aba alina obwongo kiba kitegeeza talina bwongo kitiira aba alina amaanyi gy'oli kati abantu bwe babagamba nti mwe ababaka ba paalamenti musasuwa bulungi mufuna bulungi ate mwe mudda mu kukola emivuyo gino egifaanana bwe giti mulina okukolebwako omuntu kyasooka okukola ng'omuntu wa bulijjo akunenyeza naddala ng'oli mu public office to say I am sorry. The word sorry is a very small word but it means a lot. Singa bano baakeera ku makya ne bagamba we are sorry naffe tuli bantu ate naffe tubeera nammwe ate tufaanana abalonzi baffe kuba ekimanyi buli mubaka wa paalamenti afaanana abalonzi be omubaka wa paalamenti omulyake n'abalonzi babalyake omuluvu n'ababulonzi be babaluvu kuba baba balonda kalakita ebafaanana ekyo nno kinyiza abalonzi abamu kubanga abantu baabwe beefuula nga batuuse eri nga gwe baalonda yali mulala bwe yatuuka eri n'afuuka mulala kakati bwe mwalonda yeefuula nammwe abalonzi mba mwefuula era ffe olumu tetwakayananga ne sipiika twavuga ye sipiika obonaabona ki abo abantu abavuma paalamenti abagikola ki baalondera ddala babafaanana ate uganda ekulemberwa ddala abantu abagifaanana buliwolaba abakulembeze ba uganda yendabirwamu buliwolaba abakulembeze ba uganda yendabirwamu ya uganda yonna bwebefaanana kubanga essaawa zino baali badde tetudisikasinga neku ezo ssente bannansi balina ebizibu byabwe bibaluma gwe bakusindise mu paalamenti bakugambye tukusindise genda otuteeseze eddoboozi lyaffe twagala tuliwulire eddoboozi ku makubo ku malwaliro ku byenfuna ebirime sectors ez'enjawulo abatalina mirimu ezo discussions ezaali badde nga zitabulinga naye kati okubanga how the whole parliament is discussing about okwegabanya essente ekyo kyali badde nakyangu nnyo baaligambye ate nno ze mwayisa mmwe mwennyini kati ekyo baabadde bakyekwekamu mutwaziisa any amount of money ezo nga bozabe bwe muba muziisiza kuba bazikusiza mu ze bayita coligenders bino bwe baleeta essaawa ez'oluvannyuma naye b'omubaka wa paalamenti omwagira baavumya oli ne bamugamba nti weewumuse n'owentebe municipality embwa tekamwa naye akiremerako agamba nti yeewuunya nnyo lead of opposition abeera atyanga kino teyakyaba bona bonna babaka banno ate ku ludda oluvuganya tonzikakkanya leka nze nteese ebyange tonzikakkanya kwabo mbwa tekamwa oba okkakkanya tonzikakkanya kati we bakugamba nti omubaka wa paalamenti tasoma biwandiiko gwe mwennyini gw'oba tobisoma kubanga bakugambye nti sente zonna ezisibwa mu paalamenti zirina okuba debated on the floor of paalamenti gwekikeberako ku hansard gwe atlist oli munnamawuli ogobera okeberako ku hansard nti twali tutibetinzeeko ku sente kubanga ffe tumanyi waliwo lye bayita ekkukusirizo ku ssaawa esembayo ne bakukusa ne bakiteekao the arsavit kyekiwedde nekisitem nekiyitaawo kati twababuuza nti mutulage ku dibeeti yes kino mutulageeko ku debate nti eno buli item ebaawaawo tugiteesaako tulage ku debate nti twateesa nti bacommissioners abafuna omusimbi omuyitirivu nti ate tubongere kino ekyabali twakiteesaako sipiika kyeyaleeta ekyokuwa basleaders twakiteesaako ne tugenda nga tetukkanyiza naye ne kiyita naye nga tukikoze eki twagamba kati omusajja nga mpa kyakulabirako nga former vice president second afuna emisaala emeka ena zino ngaazifuna n'emmotoka afuna meka emmotoka eziweebwa abaali babaddewo afuna emmotoka eya former deputy speaker owulira sebo ani gwogamba ŋamba honorable second afuna emmotoka eya former deputy speaker afuna emmotoka eya former speaker afuna emmotoka eya former vice president afuna emmotoka eya presidential advisers emmotoka meka n'obusiimo bumeka advisor waki ye
siwa hii buli kadi bayo baye byawo no byatulemo lumwe kangale omuntu mpala nagayo minister uga wachate chati minister choka mubayisa ati kugambye bajja mu vetting ne mubayisa ati bulidi ja kugambye ebya Uganda the days are not normal virusi byabulijjo virusi byabulijjo Oja kulaba n'abantu ku street ze Kampala batambuza mikono ng'ebigere biri wagulunga emikono gye giri wansi. Ekiwandiko nange nakirabyeko service award nga bukyalimu mwakiyisa. Producer nterako ku service award ekiwandiko. The service award is there. Owe nikasuwa buli kye yatuwadde. Ate njagala nakugambe ebyo biri concocted kubanga deno tunule ne figures eziri down. Nkugambe gwendeterako oyo mubaka agamba nti no fetwa akiyisa. Mbwate kamwa wa NUP Ntebe Municipality. Tokoleke tonzi kakanya kwabo. Nze nkugamba kubabaka ababaka benkugamba nti nonyezayo mubaka wa parliament akugamba yayugeddeko nti yeno debate je mwa debatinga ko ne musalawo tiba commissioners bafune kino kubanga ezo sente ezo sintono ngaba bakaba parliament muziteesa ko ne mugamba ngaba wauli atuteesa ku kyamuwanga the right honorable leader of opposition Joel Ssenyonyi yagamba tikali kawumbi nti nene mukate mwatema Joel Ssenyonyi yagamba no that is too much money Neggers kendezewe netu wageno kukanyanga speaker tukanyiza na wabaka parliament yadda abasinga bagana nti at least auditor general mu retirement ye package ba mwe million bimeka bitano and it is on hansard ne videos ze zili era tumuchegane te tuchegana kati ya kugamba mbuno musimanya babaka ebibonzi bozibwe natumanyiwe bifumbibwa mujano kakati chichi no gwegendo chogerere nawe chichire yoyo natubimanyi nze nkugambye gendo nzigireyo video Omanyirwa ati ntifa abamugenda ne mugamba nti abakaba parliament bagagga naye omubaka oluvaayo emyaka ebiri n'abanga asaba n'omutwalo okumuyambako. Okimanyi ekyo? Tugiyita exaggeration, over exaggeration of earnings. Kati gwe commissioner bakugamba kankwekyo okulabirako. Commissioner wa parliament nze byenfuna nga MP byonna abifuna. Kuba mubaka wa parliament. Kuba mubaka wa parliament. Bwamale motoka ajifuna jemfuna ngomba kaka. Eye bibiri. Ye milioni ye bibiri kuba milioni ye bibiri tebazi kuwa mulundi gumu. Bazi kutemera mu financial years ezenja ulo bajja bakuwa mkwate basobola zibazo na mulundi gumu. Kakati ne bamuwa male jibi kibi yonale ne babimuwa. Byonna byenfuna ngomba kane commissiona byafuna. In addition atine tubatera wo special privileges ezo zili ligo ngaba kama bamwe ngaba kama bafe bakulonda gendo tuchikire wali o commissioner bakuongera omusala nga commissionera bakuongera motoka empya ngo bamuongera gwa meko omusala anti si ati nkugambye omusala gwe gudipendiga naye nga simwa dani 10 millions abiri mwesa tuzati na uli de atoko chireke tonde jakulaga ya Commissioner in addition kumoka elijo wafuna ngomu waka parliament. Baku ongele moto kampia. Era wa mafuta bakuwa ngomu waka parliament. Ate elanga commissioner baku ongele wa mafuta. Oyu ya sebo. Ausigaro wo wa hausi maidi wo. Bulimwezi ba msasura milioni nyane chitunu. Hane yenga maidi za afuna. Ati kugabe. Ibi wandiko mili ya parliament. Richard Jack. Bagenda bisu kora. Service award ni mwazi konira. Wawo wansa. Ati tunula wansa wola bobe fige ye machinga. Bundi kwa afumbe vitu wevi atenda wali mjeda. Service award to the leader of opposition. Buka demitano. Service award to the. Kati tunuli eno figa ya wansa ene ya 400 times something wola bobe machinga. Chechijo kula ganti fena tubate tubongota 400 times 3 kandi bade kawumbi kamu mwobukadde bibidi niyo yiyawo kirabawo good fena te tubongota ebe biwandiko wandike we muteka anyway those are state machinery zibe bateka ibintu byabo ebyo okugira kakati mbadde nze chakwe ekyo kulabira ko so made ba made abakozi omukozi wa commissioner wa kabuli mwezi ba mwa milioni nyane ekitundu kati golira yo commissioner asoro kuwa omukozi we milioni nyane ekitundu kati na abakolera ba commissioner abaneka babala baba TV nga asasula emitwalo 10 ngo gwo mulangiriddeko emilioni nya nyane ekitundu bakwe executive le nga kati wetugamba nti omukozi wa mwami Museveni wa state house afuna milioni 5 house made we bazimu wakubanga mno obo savinga mkulu kati ezo zo mwazi isa mbande nja kwa betuwa isa commissioner afuna uzingala wenso omulalera nga commissioner mumu pangisize nyumba ebyo bimu isibwa kakati in addition nafuna fuelo kadi inara ngugali ngojeko gali kati mwe nebirala la labo ne kati afune ngendo ze twitter travel
za milioni rusavu. Tuwavo milioni rusavu. Honorable Zaake, muliku senteza fe. No, mwati zaaka, kati elio, tuwavikanya ako. Ntie chitu sukurumi ya kubanafa abamu tetuagala babena mulugube. Bakole mirimu ya speaker, because the speaker is the head of parliament as an institution, bakole mirimu ya ababaka parliament. Ngabu wabani waba genzo kutesa wabu mwisewa omkomisyona taba na kurulunkana. Elati ovola babantu waba singa, besu wantaku bufofo, fobo, mwenga temu manyiru wachaba senja baba nyivu, chagula nyongoba wote wano, nja kufirako. Kati netuba gamba nti. Mufunye privileges ezo na go and serve parliament as an institution, because when you're serving parliament, you are not only serving those members of parliament. Those members of parliament are a representation of Uganda, because parliament is a summary of Uganda. The better the parliament, the better the services, the better will be Uganda. Katube nokweka nganga abakulu abonga beteredeko sente ezo betera yo musalo gwecha amumulalera ogwa milioni abiri mumeka abiri mwesa tuzemba dembuza zoba dobu zako zunga zaasi ama adikati ngweze vetera yo na nape tuwalite tuzitengete na enda mpe tulina yuba sekanyoli ya wake vila diba ugu hiya wano vetera yo wanechigira katibomu chifocho kweka angabiriza okukoje chobu kutukutu okufojinga fojinga bagambe we are very sorry we are human. We make mistakes. We are not angels. Including you fellow colleagues. You make mistakes. If you make a mistake and you say sorry, it is very simple. And ensinyangu nyo kubaso nyua. Echindu chari badete chitu ukanao. Katinala vya bamba genze mukoti. Katinemu constituents omulioguba akira. Kwanga fetuari tubagambie. Nti as long as you write to the speaker, you write to the speaker. And apologize to parliament as an institution. Mubagambe, yes, mwatuteka mwobwe sige, na yomu lukube mungi, ato laba tuateka mwobwe nara, obwe sige nga bafude musiko zeruwele. Ulichimute bachi tutemu guanga, katiba temu webanibe tutasonyua. Honorable. Ave nara, ulidiza sebo. Bwebaba musiko, bagira mubitangire nyana bine vigobe nte, nobu nanka nanka. Netubateka mwobwe sige, nebagamba, go and lead our country. We are in the state of kagama ya. Economically, socially, politically, abantu baba wambanga, niwewe beba, kastamu sende ni bamu kwa seguanga bamu wa blanka check. Tucha alinao chetuli nao ngojeko kati, ntikati tuwe kangabiliza. Uganda simanyi middle income status. Eriru dawa. The poor becoming poorer. The smaller kakuni which Museveni has created of very rich people is becoming richer. Beba wane, newe baba kubayamba, kumaba angelaba ya londamu na haba sasurira. These very poor people, baba eriri never struggling, okuwela, okuensuring anti economy survives Museveni tagala kumanya. Katia londamu kakurimuke. Nafe kwa tukechisela ni tugamba nti. Our fathers, our grandfathers, abako le nsobine wako wa saba na abasaji obuyinza bali kechi chamu kumutwe. Nenye tudaye limu kanaka nituga, wafusanga na fengaba waka wa parliament. Tualina samu ishu ziza kukubanga, tualine tekari ya feri aga manga. Members, the commissioners are supposed to be elected, not appointed. When these members of parliament went to Changwazi with the Kadaga, then she was the speaker, Kadaga, because of her selfish interest, surrendered the interests of parliament. Netumugamba, Madam Speaker, or surrendering your powers of Ezoku electing our commissioners. You know, Museveni wants to control everything. Kati parliament had to take up budget as controlling us, supplementary as controlling us. Even in our commissioners, I've already never forget it. And I've mark my words. Bano, okuchuso kuro ndaba commissioner kwa kolewa kuregimu ya Kadaga. Yeah, by then she was our speaker. Niba sarenda ringayo, Museveni nga bamati zambu bulichimu ya chinino kubako, Museveni ya no kontrolinga maje, Museveni ya no kubako polisi, Museveni ya no kontrolinga parliament, ba commissioner, ba ministers, aba boda boda ya lino kubalo ndeda chiamani wabwe, aboku ngudo ya lino kubalo ndeda chiamani wabwe. Olo power zizo ndana azituwala. Producer jatuwa kuchiwandi kechombake ya jeyo mkono gwe, tuchiteke wo. Ideally, tusoke today wano katono dala. Ba commissioner bano okubafuna, waliwe teke ilambulu kufundi, bweba tuwe bainoku jia. Oba bulichimile. Eteka liari wone kati mu Uganda. Nchitu inakula tutia. Amateka gali submerged by wishes of some individuals. State ya wamba bulichimu. Eteka kukomisho na tumufuna tutia. There is no working institution. Olawe musajia jana na haba sabane. Na saba supplementary ya 1.8 trillion nga mugena mu budget yenkera
teka liga ambe sentezo weziba zize zina kuita mkomiti komiti le zizi rejectinga na lagira parliament inti zite kufuro ogeno okulaba de aize avi nobujati eno chise wachitia teka commissioner afuni buwate mu parliament teka ligamba chi teke kaderiali ligamba members of parliament will or shall baje kweronda mu yes among themselves commissioners yes who will be representing parliament ngomu ekitundu ku opposition ruling party nayo neleta kakati bwe bagende ekyankwanzi Museveni na agamba nti ba commissioners bamubonya abonya NUP yobachite yaleta owayo nakubwaka akalulu NUP ya anti kakati NUP nga leader of opposition NUP yandibadde ekola kiri nti banange tulonze bano basatu anti kakati parliament mukubaka akalulu kati gwe tosobola kwe creating ya utekali uli anjamu sema dembo zanti teka bali jao ne bali simula during the reign of the former leader of opposition Kadaga kati we bali jao NUP nayo ne tambula according to enkola ya parliament ngabwe lokwanga singa NUP ekola bali bade bajigama nti usapinze powers of the right honorable speaker honorable kati ewaddako abatandiso kujja emikono jabwe ekiwandiko kino kyafulumye omubaka omukyala wa Bukoma Nsimbi Veronica Nanyondo ye nawandikira speaker ukirabe withdraw of signature. I respectfully write to notify you speaker okay of my intention to withdraw my signature from the motion seeking to censure four backbencher commissioners of parliament. Honorable speaker, I was hoodwinked into appending my signature to what was disguised as an attendance list to a meeting chaired by called by the leader of opposition in his department's boardroom this morning. To this end, I'm writing to categorically withdraw my signature and disassociate myself from the said list. No, from the said list, and it was in bad faith. Nebila. Mani misleading. Fetwali tuza antibuli mubaka yele tilomu ajano mukono gwe. Obagwa kono, obagwa dio, wali kumeza ya mwami sechukubo. Nao intilu kula bango otudeo. Ne yete ila uo mukono. Ati walona attendance list ya zitambula. Kati oyo mubaka atwe unyisiza. Wa NUP, Veronica Nanyo. Ya atwe unyisiza nyo. Ati tanda chega nechi wandi ikono. Kwa alabie ebaluwa ye. Yatwe unyisiza nyo na yate era ebyo tebye unyisa munse pana nanga Uganda nze namubuziza ntibo tulaba kama twama wambuga no tuyita ngamia tizine ngamia tezitegera bonda bakama tunga ndi mu parliament gara mawambo mpita ngamia tene ngamia tetegera ki wayogedde ko naye mbaka Veronica nanyo ebido buge ebyo bifula feitu batu bidiskasi kubanga che unyisa nyo emikono tegitekebwako mu leader of opposition's boardroom necho kubiri wa note shadow minister walioze kubega kike kigenda mu maso kubanga kati tulina wakabinja ko musajjo oli yete yefulira kyagulanye abadde ata abuza abuza ababaka mu ali n'ekibiina kyagenda okukola abataataganye ennyo abafumba fumba kati anti kyembadde nkugamba kati bakubuuza wali bakusindiseyo eringa olinekoze kubega kubanga omubaka wa parliament bakusuubira okuba nti oli intelligent so buli omu ajja n'omukono gwe oba waliwo lisiti ereetebwa ekisinga okunvumisa abantu bange mu kyalo eyo osanga omuntu mu kyalo n'agamba mbu nataddeko omukono ku kiwandiiko naye nga sitegeera bekigamba nemugamba nti owaayo obadde ki kati gw'oli omubaka wa palamenti at least tonywa mwenge simanyi tonywa omwenge kuba naaligambye nti obwongo yanyweddeko omwenge kubanywa omwenge sikulabangako agamba teyategeera kyakyebamusiba akatambaala ku maaso n'ababaka baabwe abalonzi beeyo b'otunuulira totunuulira anti kyenkugambye kubanga gwe ŋŋamba otya nti ne wankasa okuteekako attendance list ekyokubiri mbu attendance list ebyo byonna tubikugambye wano abasajja bano badde basekeeteredde nuupu nga bo bakimanya obukolomooni bwa Museveni bwakozesa abasajja b'okusekeeterera institutions zonna kati baaligawo abamu nga babega basenyonyi jjukira senyonyi teyagira mugundu tamuzi nga buli omu amulwana ono amulwana era is just settled buli omu amukuba ajust settlinze kati bategeera nti abasajja betwali tuyita abayaga nga ate ekintu bakitegeera
bachi umweso baguzanya batya okuba kwita kukuba nkaga kuwe nkaga umweso nga bagutegera betwe kuyita abayaga nga bateke mpiki bano baziteka batya kati gogendo kuteka wano nga bakugamba tya tukulengera webereremu kakati oyo kye mubaka fe kitwamusa wayogedde naye webereremu tubadde tukubaganya ebirowoozo ku mikutu gyaffe egya paalamenti fe yatwewunyisizza nnyo kubanga bano be bavumisa paalamenti ne bagaye kino nkika kyaba bakaki abaliyo kati ate mu kifo ky'okuteesa ebiyamba kubanga ne tutandika kwedifendinga nti nange kifaanana oyo lwaki yawandikidde sipiika nti nange kye tumubuuza ndi owandiikidde sipiika yali asaba emikono kubanga owandiikira sipiika Being the fact that you are a member of the opposition, the issue was not initiated by the Right Honourable Speaker of Parliament. It was initiated by some members of NRM, of which NUP, all opposition party, also opposition group, also subscribe. Yes. We subscribe to their ideology. Kakati, gundi ya weno jevale se, gamba tulino okubeera okubehavinga normally, even though circumstances are not normal. Tuchimanyi iti abaka parliament, pavane pressure, ziba saba sente, ate you cannot survive, nga to thrive, to lina ugundi vosura, na ye eo tuka no behavinga, no gama, yes, njagala sen, ne behavinga. Kakati omubako yo, sagala nnyo mukomerera naye kye nabadde mbuuza waki ete ebbaluwa yagiwandiikidde sipiika kubanga nze nsuubire yalibadde first receiver ya leeta yalibadde awandikira leader of opposition bw'agamba nti yagenda eri musimanyi yali agenze kungamba bajembu atendese simanyi agamba yagambye mbu babadde atendinge ye yateeka ku attendance list kono gwe yerabidde awo ngate guli ku sensha motion is she a shadow minister anti kye nkugambye nti bwe mutulaba kama twamawanvu gali mutuyita ngamiya oba mutuyita ndogoyi ebiro by'okwebeereramu kati abantu abasiriwazibwa batunu nnyo you can fool some people around especially abakirapinga abo kuba kati buli muntu osobola osasuli abakirapinga but you cannot fool all the people all the time kati guno omukono gusobola okuvaako tegusobola tewemenya ate kati omuliro gujja kwakirako nkubuuliddeko kyewabadde yagala okutaasa oba mukama we yakugambye gujjeyo mangu oba niyakuwadde oda waali muganda yamuvere sole fe tuli nyenyonyi enyonyi bwemala okusituka bweti tosobola kugamba nti neerabiddeyo wali paasi yange muguenyonyi teringa takisi osobola okuyimiriza kondakita maasaawo ndesa omugugu gwange wali naye enyonyi kasita etandika bweti era egenze kati fe kyetukusaba kyoba olina okukola kiri kimu sooka ogumiikiriza erinda repercussions oba waliwo abadde akukakati ajja kufiirako omukaivu nekirina salenda kubanga ekisooka abalonzi bo bagenda kujjamu obwesige bagae naye ono mubaka ki kati ofuuse na nuisance ku public bagambe omubaka waawooyo agamba mbw asainiza atendese lisitiayinarit okwejjusa munange sebo nkubuulirako okwejjusa kubeera muffe bakatuli ki eri ffe abakristu ffe tugamba agurupa faza nakugamba nogenda naye ku kiwandiiko tekiriiko agurupa as long as you appended your signature it is no longer property of the leader of opposition it is no longer property of Sekikubo it is the property of the parliament of the republic of Uganda okujjayo signature and oli namala n'agikuwa bajja mukwata bamusambesambe bamuteekeko ebinubule ono abakanzi gyo obulango buno bwe tukomawo waliwo abaagala okwogera naffe ku masimu ne messages tujazisoma bulungi nnyo ddala ate tugende ku nsonga ya mwazize temugenda kubeera mu state of the nation address mwazize temwagala kubeerayo president ne budget mwazize budget gye mwalimu ng'eyita ate mwagizize katodde after this a short break. Good morning.
kubanga siri musama na yenzikiriza sebo kubuza ati birosi bya bulingi nzikiriza sebo kubuza kubansi ni kam parliament abantu bese mutomba la musiza konyo abeka peka kasa ngombe na kasekeba na Uganda mwena bali mukutula ba amachaga lero nkimanyi nti okusomozebwa kunene okuliwo kati mu ggwanga naye twagala okubasaba naddala ffe abalimi nti abantu baffe mwetereeze enkuba yasooka netulimbalimba n'abateebereza ebyobudde njagala kubalaba tuwombemukko nabo baatulimbalimba mbu amataba gagenda kwano mayitirivu netulima netukola ki kati tugenze okulaba ntebereza yabudi ntebereza entebereza eyo yatukola bubi nnyo nayo kati tugenze okulaba nga tuli bubi nnyo naddala ffe abalimi omusana gufuuse omusana gussa ebintu bingi ati tetulinayo suubi nti enkuba ejja kuba etonya n'olwekyo tukubira abantu baffe omulanga okubeera very careful ebiro byetulimu si bya bulijjo economicale ebyenfuna byeyongera okuba ebibi njagala kulisaayo nnyo n'abantu baffe abatwaniriza nga tuline president Robert Kyagulanyi Masaka ha bannamasaka mwebale nnyo ffe bulijjo twali tugamba abantu nti obumyu ne bwe bukaaba omutwalo mulamba ng'empologoma ziyitawo buba bumala budde bwazo era le tubagamba nti ebintu ebirimu bannamasaka birala nnyo singa bannabyabufuzi bafukasingako eno abajja e Kampala ne basiikula enfuufu n'olowooza nti balina ne kye bali so twebaza nnyo abaakola omulimu okwaniriza president Robert Kyagulanyi nga tugenda ku liiku recreation ground e Masaka bayitawo ku liiku ne bannaffe abaaliyo ate era njagala kwetondera waliwo bannabyabufuzi bange waliwo mukwano gwange omu gwe nakwasa enkofiira abalala ne bangaba erutamaguziida ffe twesimbyewo lwaki musosola nga muze no yes Masaka nakizuula nanga I didn't know we have so many candidates mu bifo ebyo Javira Nanungi n'abalala bangi bonna abaliyo eyo so I apologize personally nina egundi yange gye nali nkoze guest yanga tusuubira nti we have one candidate but we have so many of them abantu bali very sensitive ne waliwo mukwano gwange omu yangambe nalebo kati ososola bikine mugamba I didn't know I wish I knew earlier I would have done what I did naye mbeera lwaki wakakwasa oli namukwasa nti waliwo kye yatukolera ku baana ba booda abo waliwo abaali bewagawaga n'abagamba kuba nze ninayo mikwano gye n'abagamba nti oli omukulu aze pulezidenti waffe kati nange nendowooza nti omukulu oyo yekka yaaliwo kubanga namulaba agira naye bagenda okuŋŋamba omanye waliwo obukonsituwense bungi obulinaanyeganye owulira bonna masaka awo kati woba totegedde oyinza okulowooza nti kakonsi ono alimu eno ng'onoavugira wano so I apologize gesture yange gye nakola y'omuntu omu you are all our candidates we wish you all the best may the best candidate win in the coming elections kubanga it is at the end of the day abantu era be balonda kuba mukwano gwange yajo me mu biseera ebyobufuzi buli kimu kiba sensitive nze nga byemanyi nti de oli yekka yaliwo ononga numba ti sebo mukama wange okola otya sebo mukama wange ekyo nkibeebaza kubeebaza ne discipline gye mwalaga abagezaako nnyo okuba kyokoza nga tuli e Masaka naye ab'ebyokwerinda especially abali munda abakolera NRM naye mu exhibiting a lot of discipline twebaza nnyo weewaawo waliwo n'obubenje obwagwawo akabenje bubeerawo anywhere accidents may happen neera nammwe twagala kubakubira naddala ku nguba gavumenti abajja balondoola abaana bano oli mu convoy tebakutegeera ovuga bodde eno era twagala kubagamba next rallies nga zigenda maaso mwegendereze nnyo ebimotokamotoka ebyo ebiba ebijja si buli gwe mulaba nti abeera mulaala aba part of you some of them are government spies baba baagala okujja okwonoona balaga ekifaananyi ekibi nti oba bano aba National Unity Platform beyisabwe bati mujjukira originally baali bagamba bano bayaga bano bayaye n'ebintu byemukola byonna biri exceptional nabo biba surprises n'ababeeranga n'ebibooziboozi ti simanyi bano bayaga bayaye they are very surprised kubanga bagenda okulaba byemukola byanjawulo ddala so ab'e Masaka we shall always salute you
tujja kubeba zanga twalabye ekibuga ababali be masaka yes ate kubanga batadde obanyi nti mwajja abantu ebusegabala ne mubasanga ekyengera abantu abubonna ne mubajuzali kubwemuti kakati kakati obu abe masaka nga bo batunula butunuzi bati abo abo tebagwe bwako bibozi balinga basajja bena alemu abava musiko abasajja bena alemu abava musiko tebagwako bibozi bozi kati nkugambye ndi oboli akugambe babala bakati ndi twabasombye kubanga abantu be Masaka balaze sanyu eliyo mukulembeze kati nafe temutugana kugenda because Masaka is part of Uganda. Masaka is within Uganda kati gwe boddawo ne boleta ekibozi bozi kyo nti basombye eye nakwe ejja kubattira eyo gye muli gye mbadde mwekweka kweka kuba twabagambanga waliwo obukundi kundi obwefuula ano nti bwakitalo nnyo mu byobufuzi bano be b'obufuzi bwakitalo nnyo kimanyi kyagulayibwa obagambako nopo ojja kuba oyiye ekigenda okubeera wano musana tegujja kwaka tugenda okula tulaga ti abo bemufuula ab'ekitalo they are nothing kubanga ono yabafuula kyebali they were nowhere, no one knew about them. Oyo yasanga baabitalo anti obebitalo muki kati naba providing ana bagantu bwade platform bwe bakuwa platform ate tewefuula wa kitalo. There are so many people who can fit on that platform originally nga bakajja bawe right honorable leader of opposition Joel Ssenyonyi abantu bagamba Ssenyonyi bamuwadde engatto nene naye gw'olaba byakola ndaga waliwo byakola nebineewunyisa politics naye waliwo Ssenyonyi right honorable leader of opposition Ssenyonyi naye byakola nange nebineewunyisaamu ne ngamba atono kano oba ani amuwa amagezi nga kataate nange kamususeeko kakati bali nange ebibooziboozi abalanga beekweka mu mengo kimagi fene menge nnyo ne tubagamba nti mwe baganda ennyo okutusinga nga nabamu amanya gamwe mugalaba bwe gagira agamu amanya gamwe mugalaba oyiteeyo simanyi gatuna noyingireyo ichumbire eyo munda eyo amanya gamwe twagala ntubagamba no bwe muba mwefuula aba buganda mugambe weyani buganda I just anyone can come here nyase tolingane wetuma amanya n'abala ne mwongerezaako ge mwongerezaako nze waliwo gwe nakyalenye nga nkulaba wekweka kweka nnyo mu mengo buli bakwogerako naye gwe erinnya lyewali olyabyekwano mu Buganda mu kika kyona yes ne mugamba bm das wya serious kubanga abantu abamu we beekwekano bakyayisa nnyo abaganda abaganda abantu banjawulo otambula mu bitundu ebyeggwanga byonna n'abazungu bajjanga nga balaba banjawulo bawerokami nga buli muntu basanyufu omukolako efujjo n'akutunuulira n'okola efujjo lyonna nga kati woolaba efujjo eririwo gwali oliddeyo obubinjabinja obubanja kabaka obwo bwowulira bwetendatenda gwomanye embeera ssaabasajja kabaka gy'alimu omanye embeera buganda gy'erimu kaleetere kubanga kati wetuliwo abasajja batusaanyizaawo ddala ku maapu ndowooza walabye embuga zibasaanyizaawo ennaku zino obadde olaba amawulire embuga zonna eziraga ebyafaayo bya buganda zonna bazisaanyaawo naye nga bazisaanyaawo ze zino ze tuyita ensowole ezekwekamu ne zeetuuma amannya gaffe ogisanga wali ensowole nga yeetuuma erinnya noka nti nayeeta ensowole eno yeekolerera okusaanyaawo buganda kale zonna tuzimanyi era ffe bwe tuba tutudde wali tubala nti naye ono kyakola kituyamba ki nga buganda nga uganda at the end of the day ne tukusaaninga so abakulembeze be Masaka babaaniriza batwaniriza bulungi nnyo ngaani bonna baabaddeyo except baabo abaddeyo nga babiri abataabaddewo kubanga eno laale yali yakubeerawo I think by is it 29th or 9th yalina kubeerawo bit aria ne tujongezaayo olw'embeera zino ezaba n'abasajja gye bajja bateekawo eyabaddewo baabaddewo banja ate abaddewo we don't regret because Masaka is a fraction of Uganda bona bulaki nkubuuza paalamenti mwalinako enkola nga mugamba nti bino byetwawulira kinyamatama ayombesa zaake nti yagenda mu constituency yange nga sitegedde muga nti naye kyandibadde nga kirungi ng'ono ogenda mu constituency y'omuntu n'obeera nga alyaweya ekyo kyaliwo ku parliamentary level these are the presidential level tolina muntu gw'olina kugamba mbu atesebo president mulina kumulinda bulinzi wali eri mwe benyini ne muraisinga flag of course tumanyi nti waliwo bakalimingo byabeeabamu abazanyisa abiri azanya eri eno azanya n'eri eno babalimbalimba waliwo mukama wabwe yabalimba mbwa n'ekibiina kyagenda okuteekawo n'abakiraga era abamu balabo bekwekakweka nomuga nti no tewekweka be clear kubanga ffe abasajja abalunzi tugamba nti meya maya ne bweteeka omutwe gwayo mu musenyu
nga kabina kasigadde wabweru ene robo jirengera ndiye no maya yezanyira yoka kubongo kati walobe bali bali mbalimba musimayi bane kibina kibagenda okutandikawo bikibike ebyo era banange etuli ba kitalo nyo lindirira kakati ngabiri mu anti kakati ebyo sibirindirira ko they are nothing kati waliwe kijja nze lwaki nabadde mbebaza the discipline je balaze walinga obuvubuka obwakangaza nganga bubeera okwo ku social media nkojjako mulinnyo nnyonyi yetutekerya yetugaba ati owaye buli obuvubuka bulinga obukolo obukabira empologoma nga ziyita bukaba naye empologoma ne zigenda ne zikola ebyazo kubanga if you give attention n'obawa abantu abo abasinga abamu they are state operatives babakozesa eno nga bawala ba state operatives babakozeseza okulaba nga basanyawo Buganda otuula nabo wano n'olowooza nti working for Buganda but in actual sense they are the same people abakolerera okulaba nti Buganda esaanawo so njagala kubeebaza nnyo salutation yange ate Buganda ajite mount tia anti ulirija sebo obubinjabinja bwammwe obwo bwalinga butiisatiisa abantu bwobanja Ssaabasajja Kabaka mbozi z'omusawo ne tubugamba mwatandika ddi okwefula ab'ekitalo nti mwe Kabaka is a head of the institution si muntu nga wa bulijjo nga b'olaba bwe tuba tubanjiza maama wo twekwegayiridde tuvume bwe tuba tubanjiza taata wo tuvume bwe tubanja mukazi wo tuvume ne tubanja Ssaabasajja Kabaka owulidde akagamba ako Kabaka abamu tubamanyi nti mwekobanye n'abo abakolerera okusaanyawo Buganda olw'okulya babatokedde omusimbi mungi nnyo muvuga mamotoka muzimba mayumba galinga makalina badda the end of the day the Uganda people will come and you will not hide anymore okitegedde ekyo sewo gw'omu ku bubinjabinja ndowooza bwe batiisa sisa ebanja Kabaka omubanjangani naye gw'olaba obuntu obukuzanyirazanyirako obukutiisatiisa mbobanjangani n'omugamba Kabaka omanyi ekigambo kye bayita Kabaka head of our institution without the Kabaka biba biwedde ebyaffe abasajja batukoleredde batusaanyizaawo abaami abaayogeranga abaamasaza towulirayo n'omu abakulu b'ebika tokyawulirayo n'omu abeemiruka tokyawulirayo n'omu bonna bali mu comfort zones mukama waabwe tebamanyi gyali ayogeranga bamutiisatiisa ayogerangani mumbuuza nti ombuuzi nzangani omanye erinnya lyange omanye ekika kyange kakati ebyo naye Ssaabasajja ali Namibia anti otuweko kukifaananyi kyesebo ali Namibia mpaako kukifaananyi kyesebo.